Njia kubuzi chibuzo chini. Luache na kuzino. Abana bafira nye Dubai. So, baganda bafe Dubai. Na dala abise irabino. Abantu bafira nye Dubai. Muwiche mu. Tulijestalize kumpi abantu bameka. Ate valenzi. Baraba senyonji ya kafa. Freddy Damba. Ah, waliwo omulala, waliwo oligwebaza, waliwo omulambo gwebazi kayo. Tuli mwezi gwegumu. Ataba mbalaga tebalina mpapula zibagira. Tuli mwezi gwegumu twakafuna abavubuka. Ngaba naba filide Dubai. Okay. So, Dubai olwalere ni mu kamera nenga bino byabera yodda. Yes, bino tubadde tubirabanga ngabantu bafe bafira mu UAE. Abantu bafire lwakubanti lero. Waduwa wajifoka sinzeko. Tusobolo kubyo ugerako. Ne tutunulira bavubuka. Abato. Abafiri deyo. Nenga ne store ziba. Tato zito gerekeka. No tunuliroli. Yagenda kuvisti visa. Yatuka kuvisti visa. Na abamu ferate ya bala bako. Na atukao. Na atandiko kutambula. Nganezi gule mele taziri na. Echise waganda bafe mu UAE. Abavubuka bemula bafe na kuzina. Agende Dubai. Nga agende de kuvisiti. Na atukeyo. Na afuka desperate. Mulimute wali. Ba mulimbire nontyo jakola mu supermarket. Jakola mu restaurant. Ne hira bilanti ba muwate visiti. Chitegeza kuchala. Kwa atuke Dubai. Na ateka kwa pressure yokunonyo mulimu. Abanji baba singi sokola. Ebi bibave ne Uganda. Nga tebete gese kola. Wala vyo mvubuke ya filide mu gym. Yatandika kusese mamusai. Nenga pa familia ye nayo gede nayo nga bangamba tebamuwanga mere abantu abo tebaba sponsored tebaba sponsored chechisoka nti waru wageno muwa center ze dagala ne bwaluwala mutwe ne bwalu mwansi lyafa kubanga tewali wo muntu wagena muwa center za dagala tengo ruste baba na milimu mvubuka ba mutwala bamazo mubake center zonna era familia njiri ndawa bamazo kumubake center zonna ba mutwala ba mutwalira ku visit omuchara ali Dubai family tena na wenza kumukwata emisango jona jiri ku police nene police tena wenza kumujja bano benda bulaba gendere Dubai ku visit visa mu nkole yeyonu line mpereza sente mpereza passport kati huyo na afira yo abamu twala bamu ferante ogenda kola mulimu guno yatuke Dubai nga jeguli ne batandika kunonya mulimu ne bamusaba sente leta zino tusasule bino saje atunabera desperate cha mtu atachituseko no mulimu takufunye bamutute mu kijimu batandise kumusituza byuma nemmere tebamuwa passport baziwambye musende tebamusasula paka buyatandise nokusesema omusayi ninga tebayinza kumutwala muddwali obukadabiri bunafune komukomya bamba 7 miliyoni abiri okirabye singa mtu abayise mu company zo sente zina kusasula company ne miliyoni abiri family dalala ba 7 miliyoni abiri nga nolusi nechegulo kibabula no ba 7 miliyoni abiri Wako agent abaku kusa abantu bano olobo baba batadeko kakukola tondekana lwaki kino kisinze kubera Dubai Dubai abalenzi babadde bafanga ekisoko ogende Dubai ebibaloza ngenze kwenonyeza mulimu singa obulwadde bukukwatira mu status toyina agenda kugulira mmere tebaba mu bantu wakusula watufu ebyokulya biba bitono kuba abamu baba tebakola eddungu kulibera mu sikyangu na dala Dubai Chovola baganda bange mbagamba. Lwaki ova wano nga toyina mulimu? Yita mu kampani ove wano ngo ina mulimu. Kampani tezikyalina mirimu mingi nyo Dubai. Ebintu bya kampani bya kasenge jja abantu bannayuganda tebagala kugezaako. Yibu agwa interview emu wano. Era nga bwoba ogigudde wano ne Dubai ogukuwa beetaaga interview. Awana bannayuganda okugumiikiriza kwabwe kutono. Otunuulira sente ze bateeka mu agent. Nga zikubise za kampani emirundi egi. Ateka muwa nukumbi milioni nya na gula chivisti visa. Na atuke Dubai ni bata niko kuzimu tuma. Katigamba familia yo etuweyo zino tugulilo mulimu. Ochege, inkole yo. Ninga mukampa ni yandi tademu sende ntono dala. So, bana Uganda bache afanyo. Kampa ni ziru wawo, inzo kuga memieze satwe. Adi wano, adi kati walaba yo. Kampa ni ziru wawo. Nikuwe manyantie banga liorude wana. Ilali yogendo mare ringa tufunye mulimu. Bonetu walayo utuwazi. Kampa ni yesi ziru wawo. Ne waluwe nela.
Tori omu. Erande wechigendo kubere eri ngogenze de kufist visa. Nti ero jja kubasanga aba Nigeria bangali bali ya mukole interview mwena balonde ko batono. Nere era mudamu ne mukola interview. Ee ate wani yago kuteka ko butesi ngatakozeseza interview. Ongame ndio manyika nikanyonyi njikuwe buwinze mfirwe nyonyi za. Abantu aba bagena mweyengeri. Nabo baita mu process ya kugira medical na bichi. Tewali iyo naba mutebeka kasoba batutebala mu ne batwala mutwazi. Bana bakukusa abantu wano ne babatwale Dubai. Tebalina budde bwekebe joba be batwala balamu. Ama company wobo yisemu. Mu company. Okimenti walonde bebagana nga mulamu mulaba atambula nga talina sirimu. Ne bavuga gwoli mu kabotongo omutima gwo guli side zeno olinga ine kizibu zibu oli walukindo ne babaleka. Olubutabali seeking sambereri. Ne bano basindika busindisi bana babantu. Natasobola kolera mu ddungu. Batu wala baluwade be mitima, batu wala baluwade, batu wala yegwe kastogama antio sogenda kukola, ayagala kutu wala butuwazi. Solution ya chini editi. Solution ya chino, bantu kuita makampani. Abantu wanabuli wola gofa, nebo wafiri de mkampu, ngugenze uwe unoita mkampani. Familia hiyo kampani ya ino kuzo mulambo, teku watawa de chikumi. Okay. Ushitekele, ate mekawa nejide milambo jama kampani. Wadeo deko mtu wa company alikuwa kuongaga mantipe, batu sabi milioni ya bili. Ouli la company ya ganye kuza mulambo kwafe. Ushitekele buluji. Nika, mwani mkuswaza family ziza mwanda kubaka abia mazika. Baradeo option. Wabedeo mtu wa gende, wabedeo nga bazika. Echuto chukola. Kati ani ateka option ye, wetu kutu wagala jaji terewo Uganda. Bantu bafiri duwa mtu wabo teka option za kuzika mulambo kwe. Bana bo naba nalinya genda genda Dubai kulaba bagame bafuna yo muntu omu yabage echo chogerwa omuntu ngo muntu sigwa ngate ngatavunanyizibwa kugwe abakukusa abantu be bakola katero kuba yagalo kwe wala cost season kuba tedi human traffickers to 1 million ya 2 nga gali yao Atemba de manya bakola ngati katika nkubuli de bakola buswazi bazimalira Dubai ate wana bali nyao Gwe story wazuulidde bulungi. Bagambye konti yatwala omuntu waffe ebweru wali wana Uganda. Ne polisi temunoonya omuku atatali bweru. Okitegeera? So kati embeera eyo kizibu kyonna kisigadde eri famire. Kale tukkiriza wamuyamba agenda kufuna mulimu. Naye afudde kati famire etunde ki? Kati omuntu singa yatuuke Dubai nga teyagenda mu kampani. Naye nga yandiyagadde okubeerayo mu butuufu akola atya? Obutuufu weebuli. Visiti vize tegeza kuchala, kwekole chitufe chaku tuwala kuchala. Amare kudabi tegeza kuchala. Kupanga newano tuina oba tuwalisti. Haba joku lambula. Okay. Kwekendo lambule Dubai yodenga fwe tukola. Bubu ya gala kubela nga o ya gala vize yenja uru. Kwa viza zidi mweviti. Wali yo viziti, wali wababela kuviziti, wali wo viza zendala nga, wali wo... Zebagabanga bakuwanga business class. Omuntu wa business. Ochitegeera? Waliwo visa nga ya business. Togenze kuchala, ugenze kusubula. Ejo jeziri. Waliwo visa yokubeera. Ochitegeera? Yokubeera ki? Okubeera mu nsingo obeera mu. Ochitegeera? Nga oyina visa obutuuze. Bakuwa obutuuze, visa yobutuuze. Nti ono wali yajja kubeerako wano. Emiaka bwejiti olini uwinga bulichi okay buli mwaka bali mwabagenda okulambula wali wabagenda okusoma wali wabagenda okuchala okulambula no kuchala chanjawo wali wabaina zitu walist visa wali wabagenda okuchala visiti wali ona abagenda okubera jeziri olina asasula milioni basasula 10 ndauza buli mwaka okubere Dubai kati abana banene abatekateko okugenda kagambo chiko balikirayo njagala bakubiriza Oruwale ilo fena tuchilabye. Wade wadu wabatu switiza ulambwe Dubai. Ni emirambo tejiku wekebwa. Baganda bafe bafa. Ata abalenzi lulichi badenga kuba wala. Ne Dubai oruwale ile tugabalenzi. Yes, ate olaba eba wala bafa. Kati balenzi beba kubirizo kuita makuwa machamu. Ogenda yuba nonye mirimu. Bafate bajifunye. Abobo na bafate li family ganti ya wadakola. Ero gendo uli antifuna mulimu uichemu. Mujimu ya wadakola yote. Mujimu ya wadakola yote. Bagamenti ya wadakola. Omuntu wa ya ruwala kujimu ya wadakola yote. Hati na chembozi. Kati jimu bimanyi biyoma. Gwamuana wa munoke wakarabia kantu waka. Umuvubu kwa mutono buwati.
ngo ngamba oti anti asitula byuma mu gym. Wali kukaka muntu mulimu omuvubuka yafudde kumusituza byuma nasesemu omusayi nga bamulaba ne balemwa n'okumutwala mu ddwaliro. Gwe omuntu atagamba nti asitula buzito muwoti omulimu gwa gym. Bibi baba gamba nti nkutwalira ku visit visa ogenda okole buli mulimu gwonna yafudde kusesema musayi na kusesema mpaka kumugwamu nga ne abantu abo emitima mibi abantu be Dubai ne batamutwala na mudwali ne gwe ddalo lya atakugamba nti kanyama kumvubuko nga bw'omutunulira omugenzi ku butono bwaliko ogwo mukono gusitula ekyuma kakibe kya kilo bbiri. Bakanyama we bali e Uganda bwe mba mwagala bakanyama mwandifunye bakanyama. Negwe n'otwala omwana amuno mutwalide ku kivisiti olw'okuba okimanyi otoli Uganda teryajja kukwata. N'omutwalira ku kivisiti ne mutuukayo ne mumukola buli katemba yenna famire ne mugisaba ssente zonna zonna ze mwetaaga ataddemu ssente okugenda mwate bateeke mwezi gula omulimu ne mumaliriza nga mumufunidde mulimu gwakubeera ng'asitula byombi. Famire wejja wano mugenda atandikira ku ki? Okukwata abo abatwalayo omuntu oyo. Omu abategedde. Twabategedde okukazi twagukutege tujja kulondoola paka yono jja kudduka ne tosobola kwekweka. Abantu bano balina okulumirirwa ku bantu bano. Awo musango ki gw'omuteekako? Gwa human trafficking okukusa omuntu. Ongamba otya nti otwala omuntu ku mulimu gw'atamanyi? Sebe ebyuma okubisitula omala kubitula enyingi. Gulu kuba mutwalidde omuntu ku visit visa mumutadde mu buli kimu ne ky'atasobola kukola. Gwe bw'otunuulira ebifaananyi ebyo mu buvubuka oyo, gw'olaba asobola okusitula ekyuma kyonna. Nabi sam sama sobola. Kilo abili asatu. Nabi situla de ile. Kye musanya tasala na kusitula de buloka mubamu mukono ngo gulabisa chifananye. Ngo labira ku chifana noma yangu no mukono ne buloka de gujisobola. Gwe ngo musa kuguma kilo chikumi. Abantu abo babi nyo. Nyo. Okay, inaenda go stram. Ostram. Kuno kilo bibiri semu. Gw'osobola. Yenze wano gwe ne bw'olya nti bantu te mu gym. Gwetufaayo mbanja kupambana kuba amanyi mwegali. Tokutukirayo. Ne mbotwala kamera mani kunanga ng'omugambi akola ku gym batugenda kuseseba mutima. Bagamba bagenda kubekyeyo balina okwewala. Ze kilo asatu okuddawo. Kyokola bandi wano bw'ova e Uganda ne kilo z'ogenda okukolera omulimu gwonna bazimanyi. Wano bw'oba omuntu ayagala bakkirina n'amanya wagenda okkirininga ne size gy'ayagala era bw'oba togirina togenda. Sebo bintu bino bimatalinga. Gw'otwale butwazi muntu mu gym. Kati singa yafiridde mu gym ng'ali ku mpapula ntuufu awotwale bade tugamba. Ate ziruwa. Entuufu zaamutwala mutya mu gym nga tasitutakola nko mu gym yonna. Sebe byokola mu gym si bw'ova eri nti nkola mu gym. Naye omwami omutumi omubiri gwenkana n'okwasa kitole. Gw'omanyi nti waliwo omuntu agenda mu gym olunaku lumu waliwo eyagenda ezeesaayo akajanja teyaddayo. Yava nga nakanyama yenna amuluma okuva buvi. Naye munaye waliwo omuntu nga mutono naye ng'amanyi ge mwegali. Kuba kyamanyi si gwe gusoose nga abisitula. Teriyo manyi teriyo muntu mutono asitula byuma naawe nga abisitula atya. Mukono ayagala gukutulamu bibiri. Byuma bisitulwa nnyo amasima. Kale.